ziro msambu zile mchenda mukaga kaga munana atano nubi. Au saz na kusara mubini. Nemu osa, osaze. Eh? Osaze. Gugenda. Waina ugenda fuka customer. Nge kujarungu. Kwaze binungo vya mpana. Eh? Chirungo cha ito. Mwimu mara wabendi gofu na nakuwela mize mizi mbiya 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 Uganda. Yoka wani mwa Amerika. Tumususiza mbiya. Yaa! Kutati uja wani wako. Sika chumande chambusa oso waza. Hey. Wani wade umita fasilede. Neku wete kawa wekala. Choga ngeja mizimu. Ngeja mizimu. Ah, why? Sende kala imika mweka. Asi! Nenda suru. Hey. Iye, basanja maine sendo marani yungi mibilijaga na nani. Hey. Tebachi usakufegete mbote, bakulachi. Bada manyomu wa wasa. Kulo mfuna nizimangawe yungira angatanika stress. Nenda sebo. Mwini mwa bandwa baby yete kikira. Mwini mwa yoro tani kuku koko lima naga andika ampase. Toto nagula na chitanda mwinyo wa solimo siru. Katunda atutonde wa mwini mwa mwini. Nenda sebo. Omuntu omutuufu era nza bavubuka mba adivisinga. Kyovola nti mujja kwevuma nnyo obufumbo. Singa okuyingiramu nga togwetegedde. Pulezidenti wawasa just oli wa myaka abiri. Naye ka nina obuvunaanyizibwa n'okusobola omukyala. Nasooka ne ntunuulira income status yange. Okay. Tomukyala singa namulekera ekyetaano olunaku n'abeera nayo myaka. Kati sinjagala ndye bulungi ale lwaki? Kati simanya ate bwe tugenda mu hoteri batuwa bilya 17,000 etaano bwenjireko ewaka mankoze ki? Senda mutibuda bwe muto. Waana wamukyalya nnyo ebinyeebwa. Nebukene. Nenjagala nga enkoko nga weri n'ennyama we neeroboze bweru. Ate nkwateko kamuntambule. Kitegedde. Nyagala nyonga bwengenda mu hoteri tewawo kanadona. Kale, advice eri abali e Dubai, abali e Qatar, Saudi Arabia, abasajja, bonga ye agamba nze kasita ndi omulundi n'ebirala kiba kiwedde amagamba jagagezaa. Nedda, advice, nyagala nnyo abavubuka. Naddala abavubuka bwe tufaanaganya emyaka. Mulimu abakedde obufumbo ne bubakuba emiguu. Buli lw'owasa oba weetaddeko obuvunaanyizibwa. Okitegeera? Oruusi naawe munyini tonneesobola. Tonneewalirira. Tosobola kugula saati mpya, tonnaweza saati ttaano wardrobe. Ne wardrobe yennyini togirina. Naye oyagala kuleeta mwana wa bendi waka. Naawe munyini tonneeyinza, tonnafuna ky'olya, naye oyagala kuliisa balala. So kyandibadde kirungi gwe omuvubuka n'osooka oweeteekateeka. Ekibeezaawo mukazi okirina. Tebabalowooza nti mukazi abeera kujja mu mpale byokka. Kyovola nti obufumbo butuuka ne bugaana. Mwana wa bendi wamuleeta anyirira ng'ennankani. Ogenda okulaba nti tatandise okusiiwuuka. Ennankani yeriwa. Ogenda okula atandise okusiiwuuka. Kitegeera. So musooke mweteeketeeke ng'abavubuka olabe weeyinziza nga ggwe. Ne guna gwennyini otambula weetega mbu ate osika balala. Kitegeera. So mudda ku baana ba bendi n'omusibira future n'omulemezaawo. N'abasajja bandi mutudde abalina omulamu abeetegese okubeera naye. Mutu katuwezimbe, katuwezimbe. Waliwo omuntu yatondebwa ng'ajja mutuufu. Agenda mbeera mu eyo embeera. Kati yakola atataabe na mukyala. Yandi nkubuulira sooka nga tonnakwasa mukazi kusobola mukazi sooka oyinza obwavu. Ne si muti buli muntu alina gaggawa. Anti kye nkubuulira kye kino mwavu alina okubaako n'ebyewaakoma mu nsi. Ky'osomooza ebizibu ebirala. Mukazi ayagala ne musitiiki, ayagala okukyusa njalo byawo ng'oli mwavu. Abagundi muleke kwonoonera baana ba bendi future. Mbalekera ababasobola babatwale. Obeere taata omukambwe eriko. Ate omusajja mwana wange aleeta n'omusajja ayina ssente. Ebyo byakatwezimbe naawe okunyamuma mwana wange. Buli muntu atandikira ku zero n'agenda. Zero tandikirako n'ab'ekikaakyo. Genda okakaluka gyabeewo mu zero. Kati mu mbeera eyo, abaana bagambe bagende beetetenkanye, bagende beetetenkanye. Kyokola bavubuka bangi ssaawa zino bali ku Facebook, bakwana abaana abali ku kyeyo mu biyumba. Lwaki abawala abasinga bakwanidde ku social media batuuka Uganda bera disappointed? Kituufu nti asuubira bingi. Bantu bano bagenda ne bayingirira ebintu bye batategeera bulungi. Social media eyo bagira buli muntu n'abeera eri ku ssimu.
okubasobola okunoonya background enungi n'akola video call asobola okwogera ebirungi olw'okuba alinako abala olwo n'alimbalimba kiwala kyattu omanye mukazi ye muntu omwangu ennyo bw'oba omanye okuwaana obulungi era mu biseera biri nga nkyali ayidde tukyali ku kye nabanga n'abayitirivu zatenza natandise kukuwaana toti yenseeno naye bwe bafuna abantu abasobola okubawa akasente kyetwase yalinganga se ebyababi besangawo bannange babimanyi nete tunyumye ebyaliko kyeyo eyo sosayate eddala bebazaako ensuso bebaza bagunde bawala sibe Saudi Abu Dhabi Dubai Jordan mwambeza kucheyo nomuti kwebaza mwambeza kucheyo zani era nde mulimu benda boko ku TikTok muyafunye nayana nenga abanda singa katonde jebitu musimu nekigwa wali ezeno nga yandibadde tetya nnyo nenga wayi byokucheyo kabikomwe kucheyo katomwana atomera atya ko ani problem waliwo obuzibu bumucho kola banze teka lili na lisaba ero kukiriza abana okugenda ne bali gadange mu nate ekyo kintu kikyali kikyamu abafunemu omuntu kuba babeereyo ngaali desperate bantu basumbuyibwa muntu wa wansi bayinza okufunira ye embuto kyokola banakugamba maye mulimu bye tuwogera aka kisige z'omuwala yansabange sente nga ndikukyera mwendo na betuogera tubaga tubekale jinge mukole mukuma kasente kama however much bino byo no bikola olabanga byo inokola na ye mucho bino byo nanga biwedi ojja kubala munafuna meka pasante jenene bwe baya genda lwasonga za muntu wa wansi rubo okolerera muntu wa wansi abo mwafu iye problem ya basenda senda omwafu oyo gwana mrana zo muone Uganda yansabange sente kanja mpereza yesatu nebali kujeni tsatu mubano nengubira mukwano modete yawano sabu bokisi namba ndabo bandi sizo tujenge ndo kola atufu mukwano taba sabu ati chenkubulira ndiga modete da yomoti ndabo badala sizo tujenge ndo kola yendufu Gato malo kwenye njenge hiyo. Kato malo kubazi mwenye kuru utisezi. Disizo niyo nesi gala oche kore. Walinga mwenzi. Kari musiru. Kati mkwono nere mwe mitu walo ganga asatu. Najia kweye. Mwache mbuza. Obwenzi mwokona mwachi. Ati kati daba yo. Kupo mtu wateka kwa mtu. Daba yo. Omuwala. Omuwala. Mkukua nyere ilu. Obatu wate tukua tabia mkwa. Mwate mpereza ya kasemi. Esa tu njenye ilu presidenti. Ngawaneno sibo gamba kwata yetano kwata yana mukasena kaliesa tujali sente ii nali mu struggle ya ku settinga background ndikayanja nange mbeke dala kuentura okay boje na bafusaja biwe na mama zoku kala katoro kuba katwegaleza lenti nze bizimu bya nobi tukuza kwa biranga yo kuwamanya bya eh na baona ba wana Uganda bamanya mukwana lero na kuteka ko na abana basaja barambe bamuzala mugagwa bawelira buvunanyizwa mzaje mchaino mbembele la bana nga baba baba tata mwebali yeri bali wata ina buvunanyizwa uwa kule kango musajja ya fasu wene na mwana wa musajja nenda kwa siku wakila mpola okunja kongo musajja ya fa nze kawenda siku wene na mwana wa musajja kati ogambi chite kuba ebichutu china vena chila mulo kufuguru ogambe omuchalo na kusabe emitwale esatu osoka lutu mbili mwalanga na wakazi le mugula ati katika mfuguri le kuchetu wabe ilanga yo gatwe mukazi o mugula wa ati lutu mbili ati sisipela okukulo mukazi kunonya ndwande kubaba anaba na bamu abe etunda bamba genda nga bayile mirwande bia nero kubata sokola ku employee kwa watu wana kati nze nkubulira mesaji eno era bavubuka bangi waliwo era neyankubira nagamba kayanja era kyewatugamba kyatukolera nnyo omusibuka yankubira nosimu
bamukhaba Dubai kambe bazenyaka zo sadivise zino muzitwala nyo ne kata yangu endo labe numbers plus 74 nato wabano bawo bano beba china bachinja nyangu bide na waika mukwata na nyabaroka yanja kasoke nkwebaze nga musanifu president wafe munangoroza towonyeza kagande kandi kuze mugamba atentia ichiwala mbande nchikuwa nao nchisabe sene sebo nga mazeno kuziteka kusimu ngeenda chua nene ngambo wae kayanja ya tuga hapa ndiyo kulanga yuka hapa kwa anusoka ngeza na neyo saburu tumbili sebo chino wazo chikeze ndiku musuri ya kamba zao na kuma ngeza na ngamba wae kati orumali nize mikolo ndisira banzonga yu nane waje muweleze se ya mituwe mbili waza nga kamba kakande kake kawo nye kandinderu lala ya mituwe mbili waza wabana bagambe ndi kubachi susa nina nze siri musawo nebu wabochi kola kuru waburu njibu anze nze wabaza siri dokita kule kanga dokita zena nyonyola nte songe no wait ne mubyo na wali woche tu ite chibie chitono nabye kana maso ga mukaka mabye chitono na bye chinene mwana mubaba yandi katika mkubuli lechi muli mwechi wewo zako tineka tonda nayo walaba ndipe yaka kadeka okugula malaya kati ya ubango sezani bodi malaya sikira kana fulani yandi ka mkubuli le gota labanga ko zomwala de Uganda yakali na basaja kusendeza so tuina problem ba inafu kuchiti choba doyogera ko echo kubanti baweleza abasajja ne batuka wano ne babera disappointed cyane bade kirungi no yingira no muntu mukwano ngo wali omulabye ko ngo wali omulabye ko baba sirike fana na ye baba sirike fana na araba munenga mu yakula na ba mu muntu kino kinye ko ateza ka nkubuli le mukwano kwe bifana nte kuwanga ateke no nga bubuli danga kama kuba wakira mu weleza ku musajja ku muntu zibyo we manya that is the end of you. Abaona chiba manye chintu chiba komia na chimara mukwana mu basajja amuchamusa naenze kangubuli le chino bwe mara okubana ebintu ebizi byo mu busimo yange mara cha kwagazaje tozabyo omukozi zaje kati kumani mwa basajja ba mukwana bakwano ba mukwano so awamu mara kukera kumacha nguta mungu zangu noru ikuro ni kugata fo zoro tumeka hati za kumuli kumuli na banyi na zemo mene periki mwumu ya galo kuangazo mkwano mungu sanja togata misibia usegu tomuwele za usegu abama zo kufuna abama zo kufuna msanja mreke muloko nganonya kwe Oshike nebo maro kuwereza omusajja obusebu bono obwerere bonabera nawo mugala buli wana akwetagiranga araba na kifana nyi kyakuleka ku status naga tadde wochi nadayeri naga kati wano mpolinda ogendo labe wali mtu walira akakadde Saboni wanusu webi, hati basalone mwono wakutono. Tupa kwa sakurorex? Hato kwa guni to kwa sakurorex. Jemi zi uvitu use kubandu, ema wanga gaba warama. Hei, akumira kwa kwa sakurorex? Hei, nata hei akumira. Hei. Nange mba kaya jatu muli muli kwindi sopo, nubilite kwa hili yemine vya saboni wa fowe miti. Nanga munaga, ati msakeze, wete ukunyenge chichupa, nga yali ya kuwamo mwana ya teka mkurorex. Nchari kurubabu. Afuna ndebyo natubiyogera tubakubiriza okulaba ndi boyiza kongere kuvunanyiza bote mokwagala nyesende mu struggle yo kwagala sente zo bingi byo ino kusa kulaba isinga abagaga wa na Uganda nabo bayina kibayito kumira pini mu nsonga zonna nebwe buli lwona abera wa kisabu buli akutuukiridde buli bwoka wa nyomu ojja kudda wano ng'oyanja Chiteke. Kati mu social media omuntu abeeko kumala biseera. Ku social media abeeko kumala biseera. Bobo ofunyeko omuntu mujje Uganda mukwatagane. Osokobereko naye. Akasente omukabidde ekizibu embeera si nnungi kimu. Kati kati abayola bane Katonda yatugamba tumuwe 10%. Kakasa nnyo nti oyo tomuwa sente zisuka 5% ku sente zo.
Financial, I'm not going to be able to do it. No brother, what was that?